Tutandise. Yes. Bannayuganda mugamba ki? Abampagira. Byenkola. N'abali wamu. Ne foundation yange ya Black and White. Manyi mpita mu kusomozebwa kungi eri abantu batugenda kusanyusa buli omu. So many people come out, they were criticizing the Brian ajja nnyo ku life ng'ayomba. Yes, mulimu abantu abamu nga mbutuufu tetujja kubalekera ebigambo okusinziira ku njogera gye boogera gye tuli. Bw'oba olina interest zo n'omuntu zibeere endala. Ate nze nabagamba nti buli omu alina kyakoze oba kyasobola okukolera eggwanga. Kola bibyo. We are too many. Kati eno video bwe ngenda okugiteerayo oba bwe ngenda okunnyonnyola be bantu abakyademeddemu, abalowooza nti ngenda kubanga mbayita oba ntuule nabo nteese nabo oba nkole kya. I told you this is my country, I'm free and entitled okwogera kyenjagala. Kati olwaleero mutuufu waliwo ekintu kugamba ekintu ekimazeeko amaanyi oba ekimazeeko amagezi. You wake up in the morning, ne bakuyita ku TV, instead of okuteesa ku bintu byo nga gwe ng'omuntu ozze ku Brian White. Gwe mukulu Nyakaana ngenda kunnyonnyola ebintu biringa bisatu. Wali otuma Michael nzije nku meeting ekiwooteeri kyo kyagala kukukwira wali bye watandika neŋŋaana n'onsanga era nonyigiriza kwotosipa n'otwala sete zange n'oŋŋamba nyamba munnange nali nva kwoza mmotoka yange nenkuyamba wennanga okankana bino ebikonde bye baakukuba. Naye bw'oba nti obufumbo bwo bw'olimu omanyi kakati nze nali manyi nti abasajja ffe tuwasa, naye kati engeri gye baakuwasa kati ate ng'otandise kusiriwalira ku nze zemune tonsiriwalirako. Bw'oba obufumbo bwo bw'olimu ewa mukyalawo bukulemye gwe mukyala Nyakaana gwe kennyini gwe musajja kugamba nadadda tekuyita musajja naye ate mufumbo baakuwasa buwasa ng'odde ku nze omanyiire nze tujja kummanyiira. Abasajja baabawa ssente za NRM muziridde, temukyalina namuntu omukyayinza kwegeka luba kutambula kugenda nawe weyogeza ebintu ebitali mu magezi omanyiira. Wali otukunsanze wanga nina bendi simaya ntudde awo simaya mpunja mwenge simaya nkulya bantu mwenge simaya wona bwe mba siina impact gye nkoze well and good. Naye nze kyengenda okugamba mulimu abantu abali waffe okunjogerako, not a person like you. Kati gwe youth ogiraga impact ki? Kufumbirwa bakazi bakadde, kukuwasa buwasajja emyaka gy'olimu oli musajja mufumbo oli kunze otandise kusirwala busiriwazi bunaawe ovaayo ng'ogenda kugobeera meya wandi kyosiriwalira ku bantu olwo lukankana ate abo bakuba kitono kwekyo ekitwe. Naye nze munnange tompungirawo nsi wungira eri naka akasajjako kobadde nako mu studio zisaagala kummanyiira. Nze nagamba teri muntu waliwo abantu abali kuwaffe okunjogerako. I keep quiet. Limanya nti ono omuntu alina kyakoledde eggwanga
yene bwayogera munnange nsobola okuwuliriza naye mulimu abantu besitasobola nakeera nca kusirika kati gwe nyakaana gwe omufumbo gwe emyaka gikweddeko wenna okankananga gundi gwe yagenda ku buko situddangamu kummanyiira tuddangamu nakummanyiira bwe mba nagaana okumiitinga nze sinze nakolera sente ezizo tezikola muzange sisobola kumiitinga kubanga oli wansi mwalemererwa ensi yabalemaani kazi wamulimbalimba omufumbyefumby simama mukoze kiwoteri kibagaaniridde owooza mbu olina sente tolina sente tolinaamu yadde olya kati obufumbo bukkuba kati omusajja omukulu nga gwe ofumbirwa otya kati mbunaawe ovuddeyo kuti era banange bannayinamu eba tv mutusaasire abasajja abafumbiddwa obufumbirwa tebalina kutuula ku tv zaffe zeggwanga mbu bateesiza abavubuka kati bwabavubuka ogenda bayigiriza ati kale nze obaka olowooza mbu simanyi I cannot explain my source of income okyegera bulungi it's okay naye ate kale my source of income emba sigisobodde ginnyonnyola nze income yange nkutteko nembaako kyendaga than gwe ate atulaga nti omusajja omuvubuka oluvaamu agenda mu jimu alina kuwasa mukazi mukulu sebo ffe tetugenda kuwasa ffenna bashuga mami situddamu kunsiriwalirako ng'omanyiira ngenda bagamba emirundi emeka gye najja sente ye bwe tuba mubwavu nga temutubuuza sente ntino sente zatubula tutya lwaki tumala ozifuna lwemutumanyiira ze toddamu kunsiriwalirako kisajja gwegwe bujangu simanya biki nze wooteeri ennemeredde simanya jangu tukole nze mpataniga naawe nkumanyi mumulowooza nti omuntu bw'anaagaananga okwogera nammwe nga muddukira ku gundi ku mativi mpaaka zendaalo njogere musimatu tye tetugenda kubatya nze nali nyingiddeko nemwekyo ekifulu kwakyo nze gujowooza musimanya bwenge nali nyingiddeko mu kifulu kwakyo naawe ng'olina wooteri naye mu bantu abebala abalina ssente mbu naawe weebala kikuwa ekifulu kwa kigenda kugwira oli wano osiriwalirako siriwaza oyo mukazi gwo nze toddamu kumumanyiira nze sajja kikulu kiri awo kifumbirwa bufumbirwa nga nze toddamu kumumanyiira bwe mba nagaana okumiitinga sente sizizo kola ezizo ne mukazi wo bw'oba mukazi wo sente zamugwako nga mwenna muli awo nze toddamu kumumanyira tonteeka mu mboozi zo I will never meet you and I cannot meet you. Museveni bw'oba nti yakulema okuddamu okufera kati gwe gwamanyi chairman chairman waawa simanya Museveni teyajja ku Kampala simanya kutweyanjulira agweyanjulira ngaani yeyanjulira abafere abawadde sente muzikozeemu ki siriwala kiri wano onkereramu ngaani nze mba nagaana okumiitinga mumubeere n'ekifulu kwakya nze siri muganda wo siri mwana wa taatawo nze sigenda kukkiriza abantu bannayuganda kujja waneeno ku makya mbu omuntu oddira entalo zoba oyagadde okulwana n'omuntu ne zigaana kati noyagala mbu onteeke wali eri onteeke mukundabisa nze naawe ze bakyandabisa ebyo nze sitya naawe ndi muvubuka muganda wange nze sirina kyentya kwogerako segedde so musajja gwo omukulu weebereremu osigale mu bufumbo bwo owaate nga bwotera okuwaata kuba byonna tubiwulire osimule n'okusimula nga bw'osimuula olidde bulungi waata bulungi emmere bwe babanga banaatera okugoba mu bufumbo nze munne siinayo mwannyinaze mukulu agenda kuwasa kisegedde sitonoonya siinayo mwannyinaze mukulu agenda kuwasa
zimvirako ddala gusimanya nakanyakana zannaleeta zisiina muganda wange mukulu nkikuddiramu gubiramu obwo obufumbo bwe bwolimu nge sinze mbadde nnina okukola ki okukolerera bw'oba walemererwa bibyo kati